olangirira ku nyumba ya Yakobo neri abantu bange ntekomerero n'abawa namwe abatuula mu bibuga bya Sayuni mufuwe mirere labakutadde bigambo ku lulimi Mukama langirira bigenda okujja ekibuga tokiterwa kuwogana mulimu abantu be abasobola okuyamba. Hallelujah. We worship Lord, we bless your name. Hallelujah. We glorify you, Lord. We bless you. You are our God, Jehovah Shekedun, the God of my righteousness, Jehovah Jireh, the God my provider. Somebody raise up your hands and worship God for this morning. Father, worship and bless you. Riko Shaka. Raise your hands as a family, wherever you are, man and woman, your children, your sons and daughters of God. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh Riboshiki Makarababa. Oh Lord my God, when I'm in someone, somebody raise your voice and speak to God. Or Mutukovo, or you are man, to Wadia Quake and a yes, or Sassi, Mokama, a video failure, or Sassi, Mokama. Orefuji likolebwa mu ggwanga lino olusasi Mukama olwa bloodshed olwa bantu abatemaka abantu emitwe bantu abeeyokya olusasi ayi Mukama oli wa kitiibwa oli musaasizi oli w'amaanyi mu linnya lya Yesu Mukama tusabye gamba nti amiina. Hallelujah. I greet you all of you in the name of Jesus. Mwasuze mutya twebaza Mukama olw'omwaka omupya gwe tuyingidde ogwa Isirayiri Rosh Hashanah. Hallelujah. Nabagambye omwaka omupya gutandika ngenda kuzomezi 18 olwaleero 19 abiri leero twayingiridde omwaka omupya ogwa Rosh Hashanah, the Jewish calendar. We are in the new year, the year 5781. Mukama afazwe 5781 is amazing. Mbabana wa Isirayiri, it's called the year of the head, okubeera omutwe. Era kangubwe tugenda kubeera mitwe tetugenda kubeera mikira gamba nti ndi mutwe siri mukira. I am a head, I am not a tail. Hallelujah. Our children are head, not tail. Our families are head, not tail. Our businesses, we have entered a new year. We are rejoicing with God. We are rejoicing with the angels. We are rejoicing with the Holy Spirit. We are rejoicing with our brother Jesus Christ. We are rejoicing with all the saints as we have entered a new year. Hallelujah. Therefore, we have come to the end of the month. Lastly, make your plans with accountability, because the year has come to an end. Hallelujah. Mukama favors. We are continuing with our message of the month of September, entering the promises of God. Did you know one of the 5 promises of the year Rosh Hashanah of the Israel, one of them is access. Hallelujah. Accessibility to God's promises. The year 5781, it gives us accessibility. In a better season, Mukama jayingizamu abantu to access okutuuka ku bisuubizo byabwe. Hallelujah. Era njala kusuubiza, njala kutegeeza tewali muntu asobola kulemesa kulaba bisuubizo bya Katonda kubeera Mungu. Gamba nobody, gamba nti mu linnya lya Yesu nnyingira ebisuubizo byange, mu linnya lya Yesu bino bye biro by'ebisuubizo byange, mu linnya lya Yesu sijja kufa nga sinnalaba bisuubizo bya Katonda mu bulamu bwange, mu family yange. Hallelujah. You shall not die before you enter the promises of God, before you see the promises of God, before that promise God promised you is not yet fulfilled. When you have promises of God, no man can dare hinder you. Tewali muntu asobola kulemesa kuyingira bisuubizo. Ebisuubizo biringa bisesemye, ebisuubizo biringa mukazi azaala. Okuzaala bwe kutuuka alina okuzaala oba oyagala. One day I was in the park. Kino ndiba kikirabire mu paaka enkadde ng'ekyaliwo. Omukyala yali agenda mulako kuzaala olubuto lulira mu paaka. Omanye ekyaba omwana n'afuluma, abakazi ne badduka ne baleeta abakazi bwe beesiba ne bamwetoolooza bagane abasajja bagane kulaba mukyala munnaabwe naye yazaalira mu paaka. Kubanga ebiro ebizaala bwe bituuka oba oyagala kankubuli ebiro byo bituuse okubotola tewali asobola kukuziyiza. Mukama ajjawo emiziziko gyonna, Mukama ajjawo ekibadde kikulemesa nga famire yammwe waliwo ekibadde kibalemesa ebiro bya Katonda okujjawo ebilemesa. The time is now
in the name of Jesus. Hallelujah. Number five. We are on number 5. Last Sunday we spoke on number 4. God answers our prayers according to his promises to give us rest. Mukama damu esala zaffe okusinzira ku bisuubizo bye okutuwumuza. Let me tell you, my sweetheart, when God answers you, you get rest. Katonda bw'akuddamu, Mukama bw'addamu essala yo, Mukama waffe baziwe owulyanga okuwummula. Muwalange Joan yali tazaala, ebbanga lyonna lyamaze ne bbaawe nga tebazaala, ne musumba Dennis musunguze ndebe ne mukyalo tebaali tebazaala, naye Mukama bwe yabawa abaana bonna baawummula. Joan kati agezze yenna ali ape, alina baby Elijah yenna gyata omwana akaaba gwe baali bagamba tazaala kati bamuyita maama baby. Haleluya. Naawe njogera gy'oli, Mukama agenda kuddamu essaala yo, agenda kusuubiza kutuukiza ebisuubizo, ogenda kuwummula. Yesu baziwe, Mukama agenda kuwa ennyumba gy'oyagala owummule. Babadde bakonkono olwaleente naye ennyumba yegenda kugwa very owummule. Haleluya. Muwalange Babula Masiko nagenda mutegula lyabwe wali entebe nga bonna bali mutegula. Babula nga yafuuke ddala what we call a mother, kubanga omuntu bayingira mu nnyumba etali mpangise, asimba ebimuli, n'asimba amatooke ku nsonda, n'asimba pasikalamu, n'ayingira mu nnyumba. Nenoma bulijjo Babula you a clean woman, bulijjo Babula you can do this. Nangamba daddy, this is my house, I'm at home. Abaana balina dining. Kyentegeeza, when God answers your promises, you are going to rest. Hallelujah. Abali mu barracks mbasabire okufuna amayumba agammwe, abali mu uniport mbasabire okufuna amayumba agammwe, abali mu bupangisa osabire osimbe muli akabalazo osimuleka mmwe. Gamba nti ayi Yesu ebiro byaffe bituuse, naffe tusimule ennyumba eyaffe. Haleluya. Obadde opangisa ettaka okulima, Mukama akuwa ettaka eriyo, naawe ogenda kuwummula. God answers our prayers. Number 5. God answers our prayers according to his promises to give us rest. Katonda bwe wakuddamu kiri mu layini ya bisuubizo bye, Mukama tagenda kuba kyatasuubizanga. Haleluya. Kawaliwo omuntu bwe yali ambulira ebirooto ne Mukama ebirooto byo Katonda birabiriko ebyawandiikibwa. Buli woloota ekirooto nga tekuli byawandiikibwa, ekyo kya Setaani ne Mukama takimanyi. Every God's dream and vision has a scripture. Era nze ebirooto byoleta mu nkola gyendi kubanga nja kusaba ekyawandiikibwa in the line of the dream. Hallelujah. 1 Kings chapter 8 verses 54, 5, 6 and 7. Hallelujah. We are in the book of 1 Kings chapter 8. Hallelujah. Let us read the verse 56 only so that we can catch up with the time. I bless all of you. Abakuyobululu abayise mu kamyunfu tulinze services zammwe ne bakuya kamyunfu. It's not the end of the world. Si enkomerero osanga Mukama mpegeeza regroup yourself. Hallelujah. Therefore 1 Kings chapter 8 verses 56. Blessed be the Lord who has given rest to his people Israel. Aweewa omukisa ayi Mukama awadde okuwummula abantu aba Isirayiri according to that he promised, okusinziira ku bisuubizo bye. Haleluya. Aweewa omukisa ayi Mukama awadde abantu be Isirayiri okuwummula okusinziira ku bisuubizo bye. There he has not failed one word of his good promise. Mutewaliiwo kisigaddeyo ku bisuubizo bye ebirungi which he promised through his servant Moses. My brother, my sister, every time God comes to you, he looks into the promise of God upon your life. Katonda bwe wajja gy'oli ng'olina gw'osabye, atunula mu bisuubizo bye, alaba oba essaala gy'osabye, alaba oba okusaba kuli mu layini mu bisuubizo. Bayibuli etugambye tewali bisuubizo bya Katonda ebirungi byonna ekigenda okuba obutaka, ekigenda okuba kutaka. We are entering our promises. Kama nti amiina. Therefore guys, I want to assure you, hallelujah, omuntu aliko ebisuubizo takaddiwa, omuntu aliko ebisuubizo tafa, omuntu aliko ebisuubizo tanyiiga, takyawaakyawa abantu ng'abamu bemmanyi. Omuntu aliko ebisuubizo atunulira Katonda. Baleke boogere pursue God. Hallelujah. Baogera kugenda mu maaso kubanga okimanyi ebisuubizo mu maaso Mukama agenda bituukiza. Bayinza kutetugamba ti aweewa omukisa ayi Mukama
Haleluya. Awadde omukisa abaana be n'abawa okuwummula olw'ebisuubizo. Mukama agenda kuddamu ekyo nakyo kigenda kukoma. Gamba ne kino kikoma. Awo oyitawo buyisi. Eyo embeera egenda kuvaawo. Awo wangulawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Hallelujah. That's why on Sunday I read you Proverbs chapter 13 egamba essuubi erirwawo lisindukiriza emmeeme naye ekisuubirwa bwe kijja ekyegomba bwe kijja guba muti gwa bulamu. Abange olabanga ekisuubizo ekiruddewo naye ogenda kusanyuka kubanga Mukama amaze okuddamu. Gamba nti amiina. Hallelujah. Mukama waffe basiwe. My people, twagulemu ekitanga baddokita mwena mukimanyi Engineer Ben Atoraji mukwano gwaffe gwe twasabira yali afudde omutima ate n'azuukira finally ate yazemu n'afa. Mukama afazwe. Era twabadde Pakwaki nga tugenza okuziika almost 3 days ni Pakwaki. Mukama afazwe. Naye nga twebaza Katonda olw'abamanyumba My People Worship Center Musumba Mulokole Ndolere wali Entebbe twagenze nabo Musumba Ivan Senyonga Sekisonge abagenza okuziika Pakwaki. It was amazing. Mukama afazwe. Omanyi bakinzogera because one of the principles najigidde mu kuziika kwa dokita kwa Engineer Ben. Engineer Ben abadde akola mu agriculture, principal engineer in agriculture, musajja wa mugezi era abadde ayagala nnyo family ye. Now, principle number 6 is amazing. Obedience, not grace, activates God's promises upon our lives. Obedience, obugonvu si kisa bye bireeta ebisuubizo bya Katonda ku bulamu bwaffe. Abooluganda tuliwo lwa kisa, twalokoka lwa kisa. Hallelujah. Bye tulina bya kisa. Nze twamabulye obulamu bwe nnina I am not worthy, but by the grace of God I am worthy. Naye twamabulye ekisa tekireeta bisuubizo, ekisa tekiyingiza bisuubizo bya Mukama, ekisa kya Katonda tekigenda kunyweza bisuubizo bw'embavu. Obedience yetuyingiza mu bisuubizo bya Katonda. Obedience yenyweza ebisuubizo kubanga promises of God is grace. How do you enter the grace of God? By being obedient. Hallelujah. I want to assure you, delayed obedience, disobedience, bw'olwawo okugonda olwatenguye. Mukama bagambe n'olwawo watenguye. Yagamba okusema prayer altar wagaana. Yagamba okwayita kanisa wagaana. Yagamba okuyamba bamulekwa wagaana. Ogamba kasooke ekole ate bwe ndigagawala. Delayed obedience, disobedience. Buli w'olwawo okugonda g'osula emikisa gyo. The quicker you respond, the quicker the obedience, the quicker the promises come to you. Gy'okoma okwanguwa okugonda n'ebisuubizo byange okujja gy'oli. Gamba nti amiina. Gamba ayi Yesu njigiriza obugonvu. Yogera n'abaana. Gamba ayi Yesu njigiriza obugonvu. Lord Jesus, teach me how to obey. Obedience, not grace, activates God's promises upon our lives. Obugonvu si kisa bye bisinkula bye bituyingiza mu bisuubizo bya Katonda wabula si kisa kya Katonda. Because grace is sufficient. Ekisa kimala naye weetagisaayo obedience. How do I know? Mukama afazwe. 2 Chronicles chapter 20 verses 20. 2 Chronicles chapter 20 verses 20. Guys of Tesonas, Grace Kawe is my name. My People Worship Center Entebbe Lunnyo gyetuva era twebaza Katonda w'amakanisa agali mu kugulibwawo olunaku lwali. President agenda kuba ayogera ku ssaawa 24 mutekeko TV. Amakanisa bagenda let us obey. Yesu bwe bagula amakanisa jangu Entebbe ogambe Daddy Grace mbadde nkulaba ku Holy Spirit moment we have come to the church. Hallelujah. Mujje mu church tusabe, mujje tulabe Katonda akola eby'amaanyi. Ezo essimu ze mulaba where is a prayer request? We are ready to pray for you. Where is a prayer request? Mukama agenda kola eby'amaanyi. Muweereze thanksgiving, muweereze ebiweebwayo. So ezo essimu zola ziri WhatsApp, send your prayer request, sindika ekifaananyi ky'omulwadde tugenda kuba tumusabira. Hallelujah. We are talking about the promises of God in the month of September. I have just come to understand abantu bakimanyi nti Katonda alina bye yasuubiza ate before you pray you never answer you. Kankule Mukama amanyi kyewetaaga Katonda saba. Maybe before you pray tosobola kukifuna. Therefore we need to understand God's promises so we'll be yingira. So number 6, obedience, not grace, activates promises of God upon us. 2 Chronicles
chapter 20 verses 20 eby'omulembe ekyokubiri essula 2 olunyiri lwa 2 bayibuli egamba bwe haleluya gamba nti Yesu onjigiriza obugonvu gamba ayi Mukama nyingira ebisuubizo bya Katonda Yesu bazibwe. So they arose early in the morning awo ne bagolokoka ku makya and went out into the wilderness of Tekoa ne bagenda mu ddungu erya Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, bwe baali batambula Yekosafaati kabaka n'ayimirira n'abagamba bw'ati, Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Mumpulire mmwe Yuda n'abatuula mu Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Mukkirize mu Katonda wammwe munaanywezebwa. Believe in his prophets, and you shall prosper. Mukkirize mu bannabbi be munaakulaakulana. Yesu bazibwe. All of you remember the battle. Olutalo lwali w'amaanyi olwalumba Isirayiri. Kabaka Yekosafaati n'alangira ekisiibo nga kye twalangiridde ekigwako olwaleero. Olunaku lw'Essande olujja temwerabira tulinayo Holy Communion. Holy Communion nga tusaba ffenna mugenda kwenda communion n'efamire yammwe. Mukama afazibwe. Kati olutalo lwali w'amaanyi lulimbye Isirayiri nga naye bw'olulina. Mukama afazibwe. Bayibuli egamba Isirayiri teyajjayo byakulwanyisa. Ne balangira ekisiibo ne banoonya Mukama. Waliwo amaanyi agali mu kunoonya Katonda, waliwo amaanyi agali mu kusiiba nga famire. Kwene famire yange tumanyi okuŋŋaana ne tusaba Mukama atuyamba kuyingira mu bisuubizo bya Katonda, kubanga bw'otasaba nnyo waliwo atakwagaliza kubeera mweyo business, waliwo atakwagaliza ennyumba ajja kikugobamu ate atogolikola ku muntu yenna atayimirire na Katonda. Tulina okwenyweza mu Katonda. Twabadde tuziika Ben Tolache Epakwaki namwandu ne batuwa obujulizi, mukazi musiiri, mukazi musabi. Twabadde mu meeting amangu ago abantu bonna nabadda kusaidia namwandu kinka kirebaga abantu b'ekikokula kusaidia because the woman is a warrior. Waliwo firimu gye nalaba bagiyita war room. You must have a war room. Ekisenge mu nnyumba yo mw'olwanira entalo mw'osabira n'okabira Katonda. Ffe mu masomero gafaanange tulina buli ssomero tulina altar, tuza prayer, tuza altars of God. Bwe tugenda tukabira Katonda nkwegayiridde okuva leero funayo ekyoto, funayo w'osabira. Waliwo amaanyi agali mu kasaba, waliwo amaanyi agali mu kusiiba, waliwo amaanyi agali mu kunoonya Mukama. Bayibuli egamba Yekosafaati ne baggalawo emmere, ne baggalawo amaseffuliya n'abaana bonna mu family n'ente zaabwe n'ensolo zaabwe ne balangirira okusiiba n'okusaba okunoonya Mukama abanunule mu lutalo lwali balinze. Yekosafaati bayibuli egamba omwoyo wa Katonda n'agwa mu kibiina, n'agwa ku muvubuka mu nsonda. Bayibuli egamba n'ayimuka n'agamba Yekosafaati nti Yekosafaati bw'ati bayogera Mukama, olutalo si lulwo, olutalo lwa Mukama. Muyimirire buyimirizi munalaba obulokozi bwa Katonda, muyimirire buyimirizi munalaba obulokozi bwa Katonda, kubanga Mukama awudde okusaba kwammwe. Mukama asiima ekisibo kyammwe. Mukama alabi okweyawula kwammwe. Haleluya. Therefore mukwate kwaya abatendereza n'abasinza mugende muyimbe. Bwe munaaba muyimba olutalo mugenda duluwangula. Therefore Yekosafaati n'atambula enkeera. Kati bayibuli egamba the Holy Spirit came upon Yekosafaati. Omwoyo wa Mukama n'agwa ku kabaka Yekosafaati olw'okusiba n'okusaba. Mwe tujja principle number 6 egamba obedience not grace activates the promises of God. Mukama n'agamba mwe mukwate ennyimba, mukwate abayimbi mugende ku lutabaalo gwali osobola. Because they obeyed, hallelujah, bayingira ebisuubizo bya Katonda olw'obugonvu, bayingira ebisuubizo bya Katonda olw'obugonvu. Kati baali bagenda bayibuli egamba omwoyo wa Mukama n'agwa ku Yekosafaati. Yekosafaati n'ayogera ebigambo bye ng'okusoma verses 20. Hallelujah. Believe in God, you shall be established. Mukkirize mu Katonda nammwe munaanywezebwa mu Abayuda. Mukama affe baziwe. Believe in the Lord your God and you shall be established. Kkiriza Mukama Katonda wo ogenda kunywezebwa. Believe in his prophecy and you shall prosper. Mukkirize mu bannabbi ba Katonda. Seza gy'okoma okwanguwa okukkiriza Katonda onywezebwa, gy'okoma okwanguwa to obey the prophets of God. Hallelujah.
twabadde pakwaki wantuna family yetusabira the Aliga family. This is amazing. Mukama natulaga ebintu ebyenjawulo. Tusabira family eri abaana tebafumbirwa emirimu gyabwe gyesibye katuba tusaba Mukama natandika okuleta obunabi nga tubasabira Mukama nakola ebyamaanyi batuwadde ebyokulya batuwadde ebyokunywa batuwadde ebintu towulyanganako nomanyi ekyawaayo bayibuli enewunyisa omwempu kanewunyisa Mukama nagamba bagambe bino byonna byenjogedde akabonero kagenda kubaawo enkuba egenda kutonnya. Abooluganda twabadde pakwaki ku Lwakutaano. Haleluya. Mwanyi ekyabaddewo twasabye ku makya naye bagamba mwetegeke enkuba olutonnya. Kati musumba Ivan n'aseka mu mutima gwe nagamba Daddy Grace ku luno bukyangaali akubye ebbali bano balulu bajja mutema. Omanyi ekinewunyisa Mukama nagamba baddemu enkuba egenda kutonnya bw'etonnya mufulume. Omukazi n'asanyuka n'abaana. They believe in the prophet. Twabadde twakasimula people in Pakwaki witness enkuba netonye Pakwaki nene Buganda teyatonye on Friday ngomalabye ku nkuba naye Pakwaki twabudde enkuba netonya okukakasa akamu ka Katonda. Oyina nabbi mu bulamu wo. Buli muntu yenna yeetaga nabbi ayogera mu bulamu bwe. Buli mukyala yenna buli maka gonna geetaga omusumba ani ayogera mu bulamu bwo. Nabbi kyayogera mu bulamu bwo. Do you have a prophet of God? Sigamba banabeera osaloosa abafere ngamba omusumba ayogera mu bulamu bwo ekigambo kya Katonda ebisuubizo bya Katonda. We need prophets of God in our life. Tulina abantu betwetaaga okwogera mu bulamu waffe ne batuzaamu amaanyi ng'embeera ekukubye ne bakuyimusa ne bano abakulimba era omusajja bannabbi ba Uganda banta mu kumenya maka g'abantu. Abakazi baduse dda mu maka g'abantu abasajja badduka mu maka oyo si bbaawo oyo si mukyalawo era Mukama yagambye ogenda kusiba ennaku 9 teweegatta na musajja bonnabbi babulimba fire. Haleluya. Kkiriza mu nnabbi wa Katonda oyo azimba makaago oyo azimba obuweereza bwo oyo azimba ekkanisa yo oyo azimba omusumba wo oyo azimba eggwanga. Nabbi yenna agamba Uganda yakikolimo oyo nabbi obudumu. Uganda is the blessed nation. I prophesy over Uganda. Uganda is one of the richest nations in the world. Uganda is the better land to live in. Twabadde tuve Pakwaki nga elephant kyekimu Luganda ng'enjovu ziri ku kkubo gonna akayovu galiko obunyonyi okitegeera kwamanga Uganda zaabu. Guys, I want to assure you, our blessings are in Uganda. No man can tell us Uganda is a bad nation. I speak as a prophet of God. Ogenda kusima mu Uganda, ogenda kukulakulana mu Uganda, abaana bagenda kufuga Uganda, tugenda kweyagalya mu Uganda, ogenda kubeera mulamu. Uganda is a blessed nation. Our economy is going to lead in Africa in the mighty name of Jesus. Come on, Jamina. Number 7, the last one. Hallelujah. Obedience. I love obedience. Mukama fasiwe. Hallelujah. Quick obedience releases quick promises. Jetukoma okwangwa n'ebisuubizo nga byangu okujja gye tuli. The quicker you obey, the quicker the promises. Gyokoma okwangwa okukkiriza, gyokoma okwangwa okugonda n'ebisuubizo nga byangu okujja gy'oli. Yesu yebaziwe. Quick obedience releases quick promises. Yesu yebaziwe. Tembadde mbuulira nange nekimu kisomera. Bayibuli egamba omusajja bamuyita Yakobo n'akaddiwa n'agamba mutabani we ani mutabani wamu Yakobo yaani Esawu n'amugamba genda ojjukire omuyiggo oleete ndyeko kubanga bwe naamala okulya ngenda kusabira. Bayibuli egamba ye n'agenda mu bisaalu ery'ekabaali bugonzi n'atandika okuyigga. Maama n'awulira n'agamba oli ajja kulwawo. Because the quicker the obedience, the quicker the promise. Mama n'agamba omwana mu kifo ky'ensolo omukisa tulina okutwala. Genda wano mu kisibo. N'agenda mu kisibo n'asala embuzi naye siba eddiba ly'embuzi n'ajja eri kitaawe n'amugamba taata sokoka omuyiggo guno ogulesagamba nti ayooyo n'amugamba nze Esawu mutabani wo gwatumye omuyiggo. Eddoboozi lya Yakobo naye omubiri gwa Esawu. It's not about a voice, it's about obedience. Mukama bagamba ngenda kuzimba amakanisa mu Uganda awele ettaka gwawe omukisa. Mukama bagamba ngenda kuyimusa abakulembeze mu Uganda ayagala abantu gwawe omukisa. Gwe gy'onaako okudde okwetooloola oli mu kuyigga bakuliddeko dde omukisa. The quicker the obedience, the quicker the promises of God. Yakobo
Yakobo yagenda mu kisibo kya kitaawe n'ajjayo embuzi n'agisana n'agiwa kitaawe ng'oli agenze mu kuyiga anti ali mu kusiiba kasooka ensiiba ennaku 9 ndaboma Mukama atukkiriza ogende pakwaki mu mission ne mission bazisiibira omanyi kamala okwebuuza ku Mukama oba musumba muwente oba simuwa okugaba nako kuliko okubuuza Mukama. Yesu yeebazibwa buluganda. Haleluya. Esau yagenda okudda. Kino kintiisa ku obedience. Now, it's not about the command. It's about who obeys it. Yesu baziwe. Bible egamba Esau yagenda okudda nga tatabaza okuuta embuzi ye kennyini agiridde yalowooza mu njobe, yalowooza mu ngabi, yalowooza mu bava kuyiga mu ssubu. Abuuza kitaawe nzuuno nzeko ye nti ate oyani tinze Esau mutabani wo gwe watumye n'agamba you have delayed omukisa gugenze gyokoma okulwawo omukisa waliwo Yakobo agutwala waliwo kabuyali ku TV agutwala nze sina kubeera ku TV naye Mukama alaba obugongo n'agamba Grace Bob ogenda ku TV abala beebase bali mu kusaba. Do you need to ask God to go on the TV, on the Facebook, on what? On the radio to preach the gospel? Ikilia Kristo, na yetaka kusiba na kusaba. Genda okole ngiche ekoletya. Yakobo n'agamba Esau emikisa amaze okugenda muganda wo atagenda kufuga ne taata atenze bwatumye naye ate tewakoze batumye gwe mulala yakoze. Haleluya. Yesu yebasiwe okubeera minisita tekikuwiikisa mu kamyunfu bakuwa minisita naye ekyalo tokikoledde eyakoze akuliddeko akalulu. It's about action. Obedience is about action. Therefore, Exodus 22, hallelujah, Exodus 22 verses 29, Exodus 22 verses 29, the last one, hallelujah. Bible egamba you shall not delay to offer the first fruit of your happy produce. Temulwanga wo okutuukiriza okuwaayo wabula Katonda limwereka mu Bible. You shall not delay, otherwise omulala ajja kikubawo. Yesu baziwe nyina omusajja yamanyiira yagenda n'agamba mukyala wange wabula kawala gwe omusajja ava ateeri ekabale bugonzi n'akutwalako ng'obadde wano ku ggangu ffenna nga tukwegomba mwalwawo. Yesu baziwe okwegomba omuwala si kwe kumuwasa musooka okumugamba n'amutwala ewasenga n'amutwala mu bazadde be n'amutwala mu kyaki yamutwala. Yesu baziwe when you delay amuyanja kwakula enkokoso. Bible says you shall not delay. Exodus chapter 20, 22 verse 29. You shall not delay to offer the first fruit of your produce. Muwala wange ku Sunday yazze waka n'atugulya ennyama y'embizzi ne tulya ne tusanyuka nange kitaawe n'ensibuluka bulungi olw'okuba yagonze yagenze okutuuka mu office ku Monday ne bamukubira essimu emirimu ng'afunye tenders ezitayolokeka. Lwaki Mukama ayogera nawe n'olwawo? The quicker the obedience, the quicker the promises. Gamba nti amina. Mutwegatteko ku Grace Family twebaza Katonda twabadde tuvepa kwa kine tufuna akabenji twabadde tufudde ffenna. Haleluya. Twabadde tukubye loole emabega nga bwekimanyi yabadde eyingira kiroole bweti ffenna tufuggale omwoyo omutukuvu n'akwata mu motoka negenda mu kiwonvu ku sipiidi 10 mu nnyingi negenda mu nsiko mu ttale mu miti nebuuka emifuleje abooluganda Mukama n'atuwonya. Emmotoka namu naffe tuli balamu n'ekyenzijukira abantu bonna bayise Yesu ne bayita omwoyo omutukuvu. Yesu baziwe. Why do you delay to call upon Jesus? Banaye twabadde tufudde twebaza Katonda obudde bwabadde bwakyo oli ava mu maaso akubya amataala kati bwe yampiseeko ngenda okulaba ng'emmotoka eri mu maaso ng'emmotoka teriko mataala. Twabadde tutukube Mukama n'agiwugula negenda wansi mu kiiki. Oh my God, I don't want to think about that. Kubanga I saw me leaving my daughters and my sons. I saw me leaving. Oh my God, this is amazing. Mukama agenda kuwonya. Ani mulwadde nkusabira okuwonyezebwa. Mukama bwonye omubenje bwekanayita ku kkono nayita ku ddyo. Sitaani bw'anayita waggulu nayita wansi, bw'anayita wansi nayita waggulu. May God preserve you. May God protect you. May God answer your prayers. Mukama bayira omukisa eno wiiki mulabe Katonda. Twebaza Mukama abantu balokose pakwaki. Twawulidde enjiri abantu ne balokoka. Yesu baziwe abantu mukaaga mulamba balokose no service omunene alokoka. Mukama si mwesigwa, Mukama mulungi. Therefore guys,
mukwate ekiweebwayo muwagire enjiri. Yesu baziwe tetukoma okwagira enjiri abantu balokoka ne basanyukira Katonda. Olwaleero omukulembeze agenda kwayogera bwe kibaana bakifusa bireze ekyo mumuteekeko nga taata waffe tumuwulirize. Bwe bagulawo amakanisa tugoberere byonna bye batugambye. Yesu baziwe Mukama mwesigwa. Haleluya. Twebaza Musuma Ivan Senyonga, Joan Nkona, brother Victor Atono Mulundi, sister Sarah Sekitoleko Musoma Feri Ematuga, abantu abo bawaddeyo ku TV owiiki eno era Mukama omuswana abasigadde wereza kimwe ky'ekyokkumi wereza ekiweebwayo wereza sende ffe tugenda kubeera beesigwa kubanga enjiri erina okubuulira. Mukama afazibwe tuyingire omwaka omupya gwa Shushan twebaza Katonda. The greatest miracle is salvation. Ayagala okuloka ddala ebigambo byagamba nti ayi Yesu olwaleero nzikiriza n'omutima gwange njatula n'akamwa kange ndokose. Mukama wange Yesu sangula amannya gange mu kitabo ky'abafu ogawandiike mu kitabo ky'abalamu. Weebale Mukama kubanga onjagadde. Amiina. Next Sunday we are doing Holy Communion as a nation. Tugenda eggwanga lyonna tugenda kukola Holy Communion. Therefore with a procedure ogenda kukwata Holy Communion ewaka mugenda gula ene soda bagiyita fruite n'omugaati tugusalesale ngenda kubeera wano namwe mulireeyo mwana nge bikola era Mukama alina kyagenda okukola kanguli ebyalema taatawo ogenda bikola ebyalema abalala Mukama gwakususudde togenda kufa nga tolina busuubuzi bwa Katonda. Mayitu ba family tubagala nnyo. Queen Nakiwu Victor Kabuye abatumide mukyala wange abasumba babulidde enjiri n'abakyayimiridde Mukama b'omuso gw'amaanyi manager wafano ku TV Muzeyi Balaba Michael Mukama b'omuso gw'amaanyi Jaluge ne brother Elijah bera ku camera. Love you so much all our supporters, partners. We love you our partners but partners mwe balokuwayo mutuyamba okuwulira enjiri nawe atanawaayo sigenda kwegayira kubanga gwe weeyamba kwata ekiweebwayo essaawa eno nsabire ekiweebwayo abagenda okusika ku TV Mukama b'omukisa Mukama omukyalo omw'omukisa omusajja omw'omukisa Mukama mobile money nga zigwa ku simu zaffe nabo zigwe ku simu zaabwe obakulaakulanye obagaggawaze. Mukama weebale kubanga okoze ebikulu n'ebyamaanyi mu Yesu Mukama tusabye. Amiina. We love you so much. See you next Sunday. Bye bye. Grace Kawe my name. See you in church in Tebe. My people worship center. Love you. Bye bye. Olangirira ku nnyumba ya Yakobo neri abantu bange nti enkomerero n'abawa namwe abatuula mu bibuga bya Sayuni mufuuwe emirere laba kutadde ebigambo ku lulimi Mukama olangirira ebigenda okujja ekibuga tokitya lwa kuwogana mulimu abantu be abasobola okuyamba.